Oh,
tugenda kusaba abateekateeka omugolo mukyala naye tumuyimbize. Yesu Kristo Mwokozi wa fe. Amina. Amina.
Zalilwe, Dixon, Spuyano, wasingo ni mwagia Dixon, tuwaga, tuwaga mkulia kuna mkalo. Mate, nemo nina feriri ya nitu singwile, na ye aliwa notu mkulia kuna mkalo. Katituna wakena masu na mwagata, tujakuwa kichigambo, chikuwila, na ufanima, kuyongere yo masu. Neaziza, pastor. Tumaliliza mwena, mulinya ya Yesu Kristo mwokozi wafu. Tuline sanyo, liji nyo, okubara wa mwena, abalala ndoza kwenye kwafu kusoka okubala bako nenzikiriza tibuli kintu kirina entandikwa yakyo kati twebazayo Katonda atusobosezza olunaku olwaleero okuba wamu katukubireko Lilian ne Dixon Mungalo Mwanga Yesu ngalwachi nafu tubana neko amanyi agange mkaulide nze Patrick Lumumba ndio mu basumba mekanise ni msaja mfungo maze miaka ejigenda kati mwase ndanine mchana wangu Soto akaru kwewa zanti Nina chenjo gere chiba kumutuma kwangu Okusizi la kuchigabo chiko ichogo fungo Weba nchogera Nga sioni asobi usobi Wangu la oni achibade mukama wafwa kumizwe Muchitabo Echa Zaburi Eyechi kumi Abiru Musangu Kutani kia kumyo Nusoka Noru okubi Tugeda gamanako Nafe Echi gambo Chakatonda Tuveko nao Ate tukabaleka Mbala mbana etono nyo Tugeda kuwa Ngatui gira mchisele Echikuru Echo kukata Echa Zaburi Omuwanisi atulaga nti Katonda watazimbe nyumba na bazimbi bazimbi ya wele watekana utekana katusomeu Zaburi Yeechi kumi amiri Mumusambu Bible igamba weti Unless The Lord builds the house They labor In vain Who build it Unless the Lord guards the city The watchmen Stay awake in vain. It is in vain for you to rise up early and to sit up late to eat the bread of sorrows. For so he is his beloved sleep. Hallelujah. Emisana ejalero nti wabawo omuntu amanyi kyakola ye Katonda lwaki Katonda ye yasima omusingi bwe gwotuddeko eggulu kwe lutudde n'ensi n'emisingi gyonna gy'ensi
jona kitunde ko omusingi kati kwe kiba tuogera ku kuzimba teri amanyi okuzimba omungi okusinga Katonda. Abaana b'abantu bayigira ku ye bino bye mulaba ebirungi abantu bye bazimbye ne bazimba kale n'ennene kweziti byona byona bitegeeza nti waliwo oli nga yalina blueprint ey'okuzimba kati Bayibuli ennyonnyola n'egamba nti Katonda bw'aba tazimbye ennyumba gw'omuzimbi otekanira mwege Mukama waffe yeebazibwe. Tutunulira ennyumba ey'obufumbo. Ennyumba eno Katonda bw'aba tagizimbye omuntu ateekamu amaanyi ge, ateekamu amagezi ge, ateekamu ssente ze, ateekanira mwereere. Bayibuli bw'etyo bw'eyogera. Mukama waffe, ekirowoozo ky'obufumbo tekyali kirowoozo kya mwana w'omuntu ng'enga Katonda ye yamulowoozesa omuntu si ye yaliko omuntu baamutonda mu kifaananyi kya Katonda n'amalira ekyo kyali n'abala ku nsi abeerawomba naye kyali kirowoozo kya Katonda n'alowooza nti si kirungi omuntu okubeera yekka ate yalina omusingi gwakyo ate yamanyi enzimba yaakyo ate yamanyi omunywevu olw'ekyo kyazimbye nga bwe kisobola okuba ng'akola ebintu ebyefaananya ebyagala okubaako ng'ebyobwakatonda naye nga si by'ebyobwakatonda ekitegeeza kyangu nnyo nz'okuzimba ng'alina ssente zange nsobola okuzimba nsobola okutandikawo ekya nsobola okutandikawo obufumbo bwange kubanga nina ssente nsobola okugenda wali nenda ku mwana w'obuwala n'ensalawo n'emuteeka mu nnyumba ntandiise olwo Mukama waffe yeebaze. Ennyumba yange ngitandikidde mu magezi gange, ngitandikidde mu busobozi bwange, ate nga ngiramwerere. Njagala okwebaza bayimbano kubanga ekyo bakizuti, ekyo bakimanyi nti okutandika ennyumba kitwala Katonda okukiwa omusingi gwayo, kitwala Katonda okizimba ekintu nekisigala nga kikoze ki nga kiyimiridde. Mu byawandiikibwa omwo mulimu abazimbi ababiri, osobola basanga mu kitabo ekyo ekya Luka essuula eyo ey'omusanvu. Ogenda kusanga abazimbi balimu babiri, omuzimbi omu Bayibuli emuyita omuzimbi omugezigezi, naye ate omuzimbi omulala Bayibuli emuyita omusirusiru bano. Kubanga twogera ku kuzimba nga Katonda yazimba. Amiina. Kale omuzimbi omusirusiru nga Bayibuli bw'enyonnyola yazimbira ku musenyu. Okuzimba ku musenyu kitegeeza nti totegana kusiba musingi. Musingi kuba mwangu. Tozimba ennyumba yange ogiteeka wali ku musenyu. Naye Bayibuli egamba embuyaga zo zajja, enkuba n'ejja, n'ekuba ennyumba eyo eyali ku musenyu, ennyumba eyo n'egwa n'ekigwo ekinene. Mukama waffe yeebaze. Ye naye yali muzimbi, naye Bayibuli etunyonyola naye yali muzimbi, naye nga muzimbi musirusiru. Kale tulaga omuzimbi ono omulala, omuzimbi ono azimbi
omenyeka okola n'amaanyi mangi otwala obudde buwanvu otwala bugumiikiriza naye ky'oliko oba okitegeera ng'ekigenda okuba ekiwangaaze mukama waffe yeebazibwe kyenkana n'ono eyazimba ku lwazi embuyaga zajja ne zikuuta enkuba n'ekkuba ennyumba naye bayibuli etugamba ennyumba yasigala ng'eyimiridde njagala kubategeeza olwazi olw'edda n'edda ye yesu kristo omwana wa katonda omulamu bw'ozimbira ku ye bisobola okulabika ng'ebitwala obudde ng'ebikumenya bitwala bugumiikiriza kubanga bijja kwetaaga okukola ebintu ojatwala obudde ogenda olaba abazadde ove mu bazadde wuuyo ate omutwale mu kanisa ate kanisa ekusindike genda eriwekebeze ebyo byonna obikola kubanga olina kyoluubirira okuzimba ekintu ekiriko omukisa alabika bulungi nga Lilian bwalabika obulungi bwati n'awalula muwalule mangu mangu wuuyo yamututte amuyisawo buyisa agenda okwesanga ng'ennyumba bagitandiise bayibuli egambye okutandika ennyumba modolo eyo oba otandikidde mu magezi go katonda abatabiriimu abakade tebakuwadde mukisa abasumba tebakuwadde mukisa kati oyiseho buyisiye mu magezi go bayibuli enyonyodde bulungi katonda bw'atazimba ennyumba kwazimba bw'ati oteganira ki kubanga bigenda kugwa embuyaga zikiikirira stomusi z'ensi ensi eno erina stomusi zaayo embeera nyingi zisobola okugolokoka n'obuluwa omulimu oluusi obufumbo bwe ne bunyenyezebwamu embuyaga zo zize oluusi ebirwadde ne birabisibwa oluusi amabanja ne galumba ezo zona stomusi naye zijja okutesitinga musingi ki gwe wazimbirako bw'oba wazimba ku lwazi ekitono ennyo kigenda suula bufumbo bwo tebugenda kukola ki kusurvivinga storms ezo naye nga bujja kuba tested ate bumale busitandinge pressure busigale nga buyimiriddewo mukama yebaze njagala kwebaza ganda wange Dickson ne mwanyinanze Lilian nabwe mwenna abayimiridde nabo okuba wamagezi kumaliriza ebyawandiikibwa bino nga Marko essuula eyo ey'ekkumi kutandikira ku lunyiriri olwo olusooka Bible says, then he rose from there and came to the region of Judea by the other side of the Jordan, and the multitudes gathered to him again, and as he was accustomed, he talked to them again. The Pharisees came and asked him, is it lawful for a man to divorce his wife? Testing him. And he answered and said to them, what did Moses command you? They said, Moses permitted a man to write a certificate of divorce and to dismiss her. And Jesus answered and said to them, because of the hardness of your heart, he wrote you this present. But from the beginning of creation, God made them male and female. For this reason, a man shall leave his father and mother.
and be joined to his wife, and the two shall become one flesh. So then, they are no longer two, but one flesh. Therefore, God, what God has joined together, let not man separate. Mukama wafe yebazimba. Yesu asisinkana kati kwa mbili ezaba. Abafarisayo, deni ate kumasa, asisinkana wa ingi mzoto meyini abomo nyumba. Tisokera dela, bano bamutegeeza nga Musa bwe yabagamba. Musa yabalagira basobole okugoba bakyala baabwe basa bakole ki babawandiikire certificate of divorce. Kaakati Yesu anyonyola ekintu kye njagala olunaku ogwaleero tulige. Ono ayogera Bayibuli emwogerako ng'eyatonda eggulu n'ensi nti kyonna ekitatondebwa ye tekyatondebwa. Ekitegeeza ayogeza obukakafu amanyi kyayogera amasima ekito bwe kyali ku lubereberye naye yabakkiriza musobole okuba bakyala bammwe kubanga mwali obukakanyavu obw'emitima. Kanjogere ku bukakanyavu buno obw'emitima. Ensonga yaleeta Yesu Kristo kutaasa emitima emikakanyavu asobole okutuwa emitima emigonvu ekyagala kubanga Yesu yajja okutulokola mu kwagala asaamule emitima emikakanyavu kubanga emitima emikakanyavu tegikoma kugoba kwokka n'okukuba gikuba n'okutakita. Egyo gy'emitima gye twafuna okuba eri mukama waffe sitaani ku lw'okugwa okw'omwana w'omuntu. Kazito osigaza ogwo omutima ogenda kukakkanyalira makaago, ogenda kuleeta makaago gabeere nga gatambulira mu mukakkanyi. Emirembe egy'obugokozi tegigenda kuba mu makango. Ogenda kukola ebintu okusinziira ku obwo obukakanyavu. Ensonga eyaleeta Yesu kwe kugonza mitima abantu bave mu kutwala bakyala baabwe ng'ebintu ebiri expendable, ebintu ebiri awojasti ng'ebintu by'omusuula eri wabula bitonde musika wamu naffe ne tulina okwagala nga tumanyi kimu nti bano bo tugenda sikira nabo obusika obutagwawo. Mukama waffe yeebaze. Olw'ensonga eyo ku lw'okwagala kwajja nagwo akyusa emitima gy'abantu egyali emikakanyavu nga kino n'agikyusa emitima egyo negisigala n'okwagala ng'okwa mukama waabwe Yesu yeebaze. Kubanga singa Yesu yalina omutima omukakanyavu ng'abantu bano bwe boogerako, ekkanisa teyandigisembesezza, yali nga tesaamidde, yali nkyafu, yali nga tesaamira. Naye kulw'okwagala okungi yafa oyinga obukyafu bwayo n'ajagala ne badelesi. Haleluya. Yawaayo sacrifice n'awamula ekkanisa n'agissa ku mutindo neyababuuza nti dayagala ino kituufu oyo neee naye kakati ebintu bino nyajjala bulungi kakuwa ekifaananyi Yesu nga bw'anyonyola ab'omu nyumba.
Maliza. In the house, his disciples also asked him again about the same matter. So he said to them, whoever divorces his wife and marries another commits adultery against her. And if a woman divorces her husband and marries another, she commits adultery. Yes, never. Okusinziira ku requirement eyabakaba nebo kusikira obwakabaka bwa Katonda Bayibuli eyimerekebya abeezi n'abakaba abo tebagenda kusikira bwakabaka bwani bwa Katonda oyeze eyoli bwokoze ki bwokobye ekitegereza mwenyini kasibulala wedisqualifize kulwomusika okutakwako kakati kino kyemuyiniramu fe tumanye obuzito bwakyo tumanyi nti okiyingira Bayibuli egamba tenda kyawulaga ababiri bakolaki bafuuka omuntu abagenda okuzimbibwa kwoko omusingi ye bwakoze ki bwazimbire ensi eyonoonesa ennyo kulwa mistakes abantu zebalikola kasuale ku bintu ebyekitiibwa ngebyobufumu babehandolinze kasuale nga bwe bahandolinga emikwano gyabwe egya buli lunaku tekisatiiveresaka haleluya lwensongeeyo jagala okwebaza katonda naku lwaleero tugenda kuba nga tetweyongera maaso mu enja endala ey'obukata bw'oba olina kyowulinne ku bino nti obuli njagala kuyambibwa bwetubi osobola okujja n'otulaba ne tukuwa amagezi ag'okwereeta n'omukisa kajanirize omusumba ajja kutwale mu maaso katwongere omukubirako mugalo omusumba weraio musumba Patrick Lumumba mumusetere engalo tuli mukwebaza mukama olwababiri bano Dickson Spuliano atuzalirwe ne Lilian tusibwire era nga yensonga lwaki tuli wano okwongera okubateekateeka kusobola okuyingira mu bufumbo bwabwe ebigambo twebaza mukama mubiwulidde katonda byasobosezza okuba nga tuwulira okuzimbira emitima gyaffe manye ababiri bano olw'ebigambo ebyo tebatera nnyo okubiwulira nnyo kubanga oluusi bamanyinga nti nsonga ngaaluddewo nsonga ngaaluddewo atekeeke n'ebirala twagala genda maamu naye tubyetaaga fenna kati njagala kuddamu okubaaniriza mu butongole
mwebale kujja mukama abongere omukisa twongere okwekubirako mugalo fenna bigambo ebyogeddwa njagala mwami Dickson ne Lilian mubitwale ate mutunuulire ekifaananyi ekyo kyemulaba ku lutimbe agala obulamu bwammwe bubeere ebbanga lyonna mwekuume nga bwe mufaanana bwe mutyo nga temukyusizaako ngenda kusaba nga alowooza nti oba Lilian ate bamugaanidde naye Dickson katuguma omwoyo njagala kukakasa Lilian ali muki mu nyumba muno Lilian naye gyabaddeyo ate mundwisiza simanyi oba omusajja alinkuba n'okwega kati ngenda kusaba nesimanyi situle ngoli omukoyo ngenda kuba mukuleetera wano ate nekyo nteekateeka omukolo ne taata mukuleeterwa basanyusagane
abiyomo abawera gane yomo ngayamba kone ate chikame chukatona chisa kono mkisa na aba wanesate ilatu kina kuhuwa kwa toka sabite kwa mkama tukiriza agenda kwa umosa bazare ilanga tuwa suwira mkwati wakenda kura nyo kwa galabana wakwe na mkama wana wana wade kukubala vila kukaka sana na uwa wakosa temo mbise zokia katona ababili wano mkabisa mno tuwa kata kuwanga baruka wante kukata batariba lukole tukata bano kuwanga baruka kukiriza kutambu yamo kutulina tukiriza tukoke tena mo ichimala kubatendika kubabulira kubalaga kubatendika kweisa ulamu mno kubatani kubatandika olwaleero n'olw'ensonga eyo tubasuubira okubeera nti oluvannyuma lw'okukola ebiragaano bino mu ndagaano kibayingira kubagenda kikuuma n'okwegendereza n'okufaayo mu kwagala n'omukwano ebigenda okuba nga bibayamba okutambula nga bali bonna ebbanga lyonna nga omusumba abuulidde bw'atugambye abalaze obufumbo tayogera bwogezi bigambo naye ayogera ekyo kyalimu nange kenyini nange amanya gange nze mugambo Fred obufumbo buno mu kanisa eno tubutwala na mpagi bwagenda kubana kwejjusa kati mwe abazadde ab'emikwano ab'eŋŋanda tubakubiriza okubazaamu amaani okuzimba bano okukakasa nti bino bye balayira mubayamba buyambi okubinyweza okubitambuliramu okubikola obulamu bweyongereyo katonda gye tukola bulungi n'olw'ensonga tewalabise n'omu kati nno nga bwe batalabise n'omu mu buyinza bwennina ng'omuweereza wa mukama ate n'obuyinza omumpebwa gavumenti yaffe eya uganda mu NRM tukulagira okuva n'olwaleero okusiikiranga ddala emirembe gyonna ku byabali bano ne bwagenda mu kkooti tewali baawe kiweebwa amiina njagala kukyukira mwami Dickson ey'amazima gw'otuukidde wano kugaana okuwasoma lwamulina tusimbwe okumutwala okubeera naye mwagala afuuke mukyawo obufumba obutukufu tiwaninsonga yonna eyamaanyi omwana wano Lilian tusimbwire otuukire wano olina ensonga yonna ey'amazima gy'olowoozesa ekugaana oba ekulobera okufumbirwa omusajja ono Dickson Spiano tuzalirwe okubeera mwami wo mu bufumbo wabulidde buli omu nga yeeyogerera yeeyatulira olw'ensonga okubanga tewali kibagaana naffe ng'ekkanisa tujagenda maaso okubeera nga tubagatta mu bufumbo nga sinaba kweyongerayo kubagatta njagala ate okulowooza Dickson okakasa era omaliridde okuwasa omuwala ono Lilian tusimbwe okumutwala okubeera mukazi wo okumwagalanga okumulabiriranga okumusangamu ekitiibwa okumukuumanga weeraba okuleka abakazi abalala bonna mubeere naye nga yekyalawo yekka gw'okoze naye endagaano okutuusa okufa
Yes, I feel no one, no one will take me.
Yeah, I'm going to
Obalunga nyinga ayi katonda kitaffe tobalekereranga emisana n'ekiro
we katono inze ebintu byonna we bw'otazimba kibuga baziba bazimbira bwereere laba ekibuga kino kitandisa obulala omukama era tukwanyiriza abatwaniza bamalayika abadde kisomeniyani babakunganyenga wamu ekituma kyekisobola okulabisibwa mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo mutuku mwe tusabye mukama abawengeresa nyo mukama abawengeresa tuyinza okuddayo senawe wetegateeka omutu senyusa enaabagole bano bagenda kusaininga oluvanyuma bajja kukomawo twebaze mukama tubayozayoza tubakulisa so senabuya tukwaniriza
kasenda gano zaabwe era mu butongole munzikirize olwoluno tulenga nokubasa satifiketi zaabwe mu buyinza bwenera era nziramu nga obumpe bwa katonda bw'omuweereza olw'amateeka ga gavumenti eno uganda gira olwaleero njagala okubanjulira ababiri bano bafuuse omwami n'omukyala akazaale satifiketi zaabwe ya gavumenti n'ekkanisa. Tubaganiza obufumbo obw'emirembe. Mpola mpola tokapa twebaze Mukama n'ekiweebwayo eky'okwebaza Mukama ku lwabwe tugenda mu maaso. Tufenna tugenda kubanga tuyitira sayidi emu eno olwetuti ojja n'owaayo ekiweebwayo kyo n'oyongerayo okubuuza ku bagole emperekeze abakwekereko nsobola okujoininga Mukama abawomusa.
Yes.
nsaba basuka bose kaliyo kubaaje ufune ekifaananyi wano abagole ndakiika. Tugwa musubi, tulina Katonda chuse ndera.
kulwanira awade omukisa kusabira omukisa akuloga kolimirwe olalero mukama kufirideyo olokoka yaka sangula masikago kendelechitiwache I'm
mwana mwala Liliani na mutusa kumulyango kwe nyumba yabwe jamu ingizamo olunaku olwalero na fuso mchala tulengera nze nalyo mukomeza kuti we are fine nebasembera wano nebasembera ah omulabye Liliani ajja akumba Dixon na baba how are you baby I'm fine oh my god Okay, tuenda kuba tumala in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Mami Dixon, nenda kusaba. Okay.
Thank you.
mugisha nyamuhange ya turundeire okutware nsi yeitu karo omu maisho kandi no kujebe mberaje ensinkore echemeza katwe yongere kwashongora ensinkore tuturikwebwa ago mamanzi agakare agayombekire ensi yaitu gakagitungura ekagenda omu maisho ensinkore echemeza katwe yongere kwashongora ensinkore echemeza twena twesimire ebirungi byakaro enshozi mpita n'emigera Yes. Tuko tendere za Yesu, Yesu oli mwana mwandiga, omusai koko naziza, neyo. Okay, mwuzikirize, mwombela mwetio, msumba kato, tata nkwaniriza, tukenda tata kwekwe nyaniriza, ngatoni nagendo tukide mukisa guno tata tukwaniriza mu bitibwa nsaba ojjo tunula bakole baffe mu maaso aha tata akadokoli kako enda kusima nokwebaza torumurungi kando lyo HTNSA kama tuenda kusima hawe mbaga ya Dickson na Liliani mukama ni watekatekirizo berkando warishi mukama tuenda kusima hawa buri kimwe chona tuenda kusima bo mukorogo kama ni nyenda kushabira eri abantu bona bari aha baherezo umukisha Thank you, Mr. Selector. Thank you, Mr. Selector. Where are you, Mr. Selector?